Libadde essanyu jereere nga bawanguzi ba My China Story nga batuuka ku kisaawe Entebbe oluvannyuma lw'olugendo lwabwe lwe bamazeeko wiiki nnamba nga balambula China. Basimye kampuni ya Vision Group ne embassy ya China okubawa omukisa okugenda okulambula ebweru gye bayigidde ebintu eby'enjawulo omuli ebyobulimi n'ebirala. Nebaza nnyo Vision wamu ne Chinese Embassy okutwalako trip e China. Nebatusuubiza tugenda kuyiga kalucha yaabwe, ennono zaabwe, engeri gye bakolamu ebintu, which kyenzikiriza nti tubirabye. Balaze okusoomooza Uganda kw'ekyalina mu byenkulaakulana tekinologiya nga bakubiriza n'abakulembeze okuyigira ku nsi ya China bye bakoze okutuuka ku nkulaakulana mu myaka 30 egiyise, naddala okukuma obudde n'okuba abakozi. Abachina abo bakulaakulanidde mu myaka 30 jokka. Naffe enzikiriza Uganda tusobola okukulaakulana ne tutuuka bwe tulisinga tukola ebintu bye baakola, ng'okukola ennyo, ng'okukwata obudde tubukozesa obulungi n'okubeera abantu abalemerako. China ekikolebwa okuva emabega ekiriwo ekijja mu maaso nti China ebyemabega bikyaliwo bakyabitendereza yeetwala mu kaseera akaliwo ate erengera gyeraga. Nalaba engeri gye balongosa ensuku zaabwe, abantu bakulu basobola kufuna chansi okupa engeri gye bakola emirimu egyo, ebintu ebyo byoffe tuyinza kugenda muno. Ebyo nga biri bityo libadde essanyu jereere ku ssomero lya Happy Year Nursery Primary School ettabi eryendeeba ku mukolo abayizi kwe boolesereza ebitone. Omugenyi omukulu abadde ssentebe w'amasomero g'obwannannyini n'aga gavumenti era Eja Biringiro, ng'abayizi basindanye mu kuyimba, okuzannya emizannyo, amazina g'ekinnansi, empaka z'olulimi Oluganda, okusoma amawulire n'ebirala. Ebyokwerinda binyweseddwa kwa PS Primary School Ndeeba n'okwetoloolawo security eriggulugulu. Abasomesa ba PS Primary School, abazadde n'abaagaiza essomero eryo ebirungi bakuŋŋaanye mu bungi basanyufu. Akulira essomero lino Eddie Ssebulime atenderezza omulimu okukoleddwa abasomesa n'abazadde olw'okusasulira abaana baabwe bisale era nga basabye okubongera abaana. Tubadde ne bonansi mwaka ogujja tujja kukola ekirala naye nga kijja kuba nga kisingako ku kyaleero, era ne nsaba abazadde mwenna abatulaba tubategeeza nti tukyakola ebimu bingi nnyo mu kiyazi era bingi nnyo mutuwa abaana. Ye Biringiro yennyamidde olw'abazadde abatakyafaayo ku baana ng'oluva ku ssomero badda ku TV ekibaviiriddeko okuyiga emize. Babeebazizza okusasula fees, naye oyinza okusasula fees tekimala. Waliwo ekintu ekikulu ekyetaagisa ku baana abakyali abato. Abaagalwa abaana bano beetaaga obudde bwammwe. Oluvannyuma bakoze omukolo gw'okutikkira abaana abavudde mu ttoopu okugenda mu pulayimale era ne baweebwa satifikeeti n'okusalako ekyakabonero ak'obuwanguzi. Tujja kuba tugira